era fine tuli bampi era kati kinyumira n'okubanga omuntu agamba kasajja akakampi nno kalina ekintu kyekaba kyekekoledde era tekirina kyekinzijjako ndi mumpi ndi shoti Katonda bw'ati bwe yasalawo tirina kubeera bwenti sobola kyejjako ate sisobolera ddala nebogamba ati ngende mu mashini simanya zikugolole tosobola navuyo njina Ojina azilongazo mpuli abagamba ati ekulabika ne ku maaso azilongazo omuntu onkutte otya ontegedde otya jangu nga ogira ku mission nti erazaalira katiko ngenda tubeere ne katiko nga tukola ebituzimba kutandikawo ensi y'abampi buli mumpi ng'oli eyo nga tolina kyosobola kukola nga tolina mulimu kale ng'ate weetaaga ssente olina boolabirira boolina okuwa obuyambi ate tusalawo tukoleeyo tufuneyo idea buli mumpi ng'osobola okujja n'oba nga okola ofune ssente zisobola okukubeezaawo ofune ssente zisobola okuba nga olabirira abantu bo kwe kutandika eyo pulojekiti y'ebitabo. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka genda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 94 729 oba noti 78 29 52 155. Kale nze Sonko Muhammad twongera okubaanirizaako omukutu gutta nti kwe tuli tubulaabulamu for some time ebyekola bibeera bingi but finally tumala ati nitukomawo nera tukomyewo okuba ate nga tubaweereza tugenda kutambulira ddala obutaddamu okuzikiza nga tukola emboozi ez'enjawulo but obviously tutandikira waka nga tukola ebyaffe nga tweyogera kandi so on then tugende maaso okuba ate nga tutambula nga tubawa amawulire ag'enjawulo tubawa stories za muntu wa bulijjo tugenda kukola stories nyingi nnyo ompya subscribinga omukadde yongera okubeera ng'otugoberera ate akazannyo katambule. Nze Sonko Muhammad ndine Katiko family here. Tulina omupya yatwegattako twasamba yakola interviews ez'abakatiko sometime back nga tukyali n'omukyalo oli Maama Mahadi but tuli fekka these days naye tubaako abalala bannaffe twatandikawo ensi y'abampi era nga abampi batandika okugenda maaso n'okubanga ate twagulawo project yaabwe ey'okukola ebitabo with the purpose of skilling these people basobole okubaako kye bakola beeyimirizeewo. True TikTok ebaawo online ebaako akasente abantu bamanyi okwokya ku bantu abantu bamanyi okolerako emirimu okulanga okola challenges ne muvaamu akasente naye ng'omuntu walina okubaawo omulimu gwobeera oyina nga gwo guba gutambula okusobola bate nga guvaamu akasente n'okafunamu ng'omanyi nti nno ngenda ku makya nengenda mu dduuka lyange nentuula ne mbaako kyenkola obulamu ne butambula. Naye tugenda tambula mpola step ku step. Tulina omukulu ono w'e Masaka Mr. Kadole tujja kwongera okumanya ebimukwatako n'ebirala mu mboozi zaffe zigenda okubeera nga ate ziddako mu maaso awo. Naye nze Sonko Muhammad osiibye otya? Se bulungi se wasibira ssebo. Ndi bulungi obulamu buli butya? Obulamu bweyagala mpola mpola. Saka oyanjulira omuntu akulaga. Amanya n'eddoboozi Mr. Kadole nsanyuse nnyo okuba nga bankyazizaako Katiko family. Tulina Katiko family this side ne Google Talent. Zino YouTube channel. Era nsanyukidde ddala okuba nga nkyaziddwa. Okay. Omukulu obulamu buli butya? Obulamu si bubi. Bw'olina eyo yino in fact katuuseemuko bukyusa tukole bwe tuti tusobole okuba nga tutambula malidaadi saana abantu batuliye bulungi akazannyo katambule. Obulamu buli kiriya? Obulamu buli best nnyo. Twaliza wamu si wabi okusinziira kintu engeri gye tukitwalamu azino engeri gye tukipushingamu si wabi. Naye abantu bakula bagamba wakogamu kati akozeemu is it true? Mulio kyewulira like what? Si kogamu just tuba n'ebituwuuba oba n'ebikuuba I know naye abalaba ebyo bakimanyi bakitegeera. Ebituwuuba naye si wabi. Okay. Just focusinga bya kugenda maaso. Osega nakyo kisobola okugira ne kikozaamuko. Naye nga ebirala
just ndi kufokasia mu maaso. Era okufokasinga wenyine tutandikira kiki ogamba kyofokasinzeeko oli yakaki oba muyakaki muli babiri right now abatandikawo ensi y'abampi abalala babiri batweyawulako maama n'omwana so ne musigala eno by the way nze Sonko Muhammad abakulu bano mbeera nabo tuterenkanya nabo obulamu ne tugenda mu maaso n'abala gye bali bangi waliyo Salongo waliyo abalala waliyo Miriam waliyo Lizi bangi abampi bangi mu Uganda mbadde temukimanyi nti bangi nokola ntandika okukola content ono mwagenda okurealizing nti these people they are existing in Uganda, they are very many up to this extent, they are very many bangi ate tujja mu kalulu buli mumpi wali ngoninako access tugenda kusimbawo eyo gyoli whether ogwe oba owangule nenga tulaze potential yo muyiya kaki sawa zino tuli ku project tulina project gye tuliko gye twagadde osooka otutandikirawo n'ebirala bebikola kibe bijja tuli project ya bitabo okukola bitabo kuba ye twasobodde okulaba nti eyinza okusooka otutandika okutwanguyirira n'ebirala nga bwe bijja mu maaso. Kadole ebitabo bitya bimuliko? Ebitabo bye tuli mu kukola black books. Idea evaawa? Idea eyo weva kutandikawo ensi y'abampi buli mumpi ng'oli eyo nga tolina ky'osobola kukola nga tolina mulimu kale ng'ate weetaaga ssente olina b'olabirira olina okuba obuyambi ne tusalawo tukoleeyo tufuneyo idea buli mumpi ng'osobola okujja n'oba nga okola ofune ssente zisobola okukubeezaawo ofune ssente zisobola okuba nga olabirira abantu bo kwe kutandika eyo projekiti y'ebitabo. Omumpi abeera ali eyo kimwetaagisa ki okujja na joininga projekiti eno katiko? Tewali nnyo kyamaanyi kubanga ekisooka ffe nga ffe wano we tuli tubeerawo kuba kale sinti wagazi nnyo naye osobola okujja ekyetaagisa ndowooza just transport nakuleeta nakuzaayo naye ebirala kulya kunywa biki kyendishuwa weebiri ate ndishuwa bibaawo byokulya byokunywa ebyokwebaka bibaawo ng'oli ne security weeri ebyokwerinda ebyokwerinda biri kiriya wendize mbeerawo ku security bayinako n'ekirala kyembadde njagala okugamba project eno ngitandika just twasoose kutandika ku bya bitabo kuba nze kyemmanyi mulimu abamu nga mumpi ye ng'asobola okuba ng'alina amaanyi ng'alinamu ku maanyi ne wabaamu ng'oli nga mumpi nga munafu so nga lwaki twatandikidde project eyo ey'ebitabo nga yampola mpola n'ebirala nga bwe twongerezaako nga bwe tufuna kuba projects ziba nnyingi nga zisobola okuba nga ffe tusobola ozikola naye nga zakutandika mpola mpola. Kale so nange nja kwongereza ku ekyo we call upon abampi twatandisewo ensi y'abampi era omukulembeze akulembera eggwanga erya Uganda mu bbanga tini nnyo obumpi bugenda kufuna independence butandika okweyimilizaawo nga bo nga ero kyali ku gavumenti ey'omukulu oli akulembera Uganda kuba mbagezaako okulaba nti omukulu akyusibwe bamwesimbeko bakole bata n'omukulu akyalemye kati ensi endala egenda kutandikibwa within the country. We're going to start another nsi era yeetandise twagala okulaba ng'erina ebyokwerinda byayo minisita wabyo waali President kyemanya ayinza okubeera Kadole kati ffe abantu tugenda beere nga tubirengerera wala mwaliwo entalo z'abampi ezijja nga ffe tuzirengerera wala eno bwe tuti kati so twagala ensi y'abampi eno abantu abagenda obeera bafanda abayo nze omuvujjirizi omukulu asoose mu nsi y'abampi kati naawe ali eyo you can be omuvujjirizi, you can be a fundraiser funding, you can be there. My English not so good. Now you can be there out there, not yambako and not supporting no beranga otuyamba kensi yabampe etandike ensi yonna yimirira wonge ina ebyenfuna ebyenfuna byo byatandikiddwako de ebitabo byatandise beranga bikolebwa. They are going to be skilled. Tugenda kola ebitabo, tugenda kola liquid soap, tugenda kola sabuni, tugenda kola choko, tugenda kola ebintu bingi. Era tuyina ekiroto okumalako omwaka guno gwe tuli mu 2025 nga tuyina billioni nga 2 eza sente zigenda okuba muno, nga tuyina emmotoka nga za abampi, nga tuyina obupikipiki nga bwa abampi, nga tuyina obugaali nga bwa abampi.
nga ne tugenda batukola products zaffe nga tetusasula ate ng'abampi bazikozesa n'abawanvu nga bazikozesa mwe maaso ku lutimbe mugenda laba ekitabangawo mu Uganda. So nga tugenda mu maaso abampi mwenna you are invited free of charge mujje muyige bw'otasuusa nnaku 3 tujja kujamba tukuliise tukunywese tukuyigiriza okukola ebitabo oddeyo product endala wenajje nga tulina okugikola era nga tukuyita ng'ojja ng'oyiga ng'oddayo katwagala buli mumpi ave eruweero nawe otandikewo akakolero akatonotono akakola ebitabo eyo ave ejjinja ojja oyige oddeyo n'abamu be mulowooza nti tetukyakolagana nabo abampi ffe tetubayinaako buzibu mubagamba abampi bajje n'abaana baabwe bajje bayige okukola ebitabo tugenda yikola liquid soap kati tusaba abatali bampi n'abampi abala okutwalize wa mutuyambeko mutusupporting by ordering these books nga mubigula ne products zonna nga bogenda ku dduuka osooka n'obuza ekitabo ky'abampi kye baakoze kyosooka okugula katugenda ku birala so naye era tujja saba gavumenti era eyaawo wano wadde ffe tugenda gyekutulako naye tujja gisaba nga olaba nti Libya yawa ku Uganda obuyambi ne Uganda yayambako ku nsi ezimu okuziwa obuyambi mu byokwerinda n'ebirala katujja saba n'ensi endala eziri eyo muwe kwene ensi obuki obuyambi mukisabe mu nyini asigwa abasooka nga musaba ensi endala kati ng'ensi President Museveni gyakulembera ensi nga President wa America yani ye Donald Trump gyakulembera tusabe n'ezo ensi n'abaliyo batuwe ku byano tandikeko wane Uganda nga tusaba kulembeze b'ensi ye Uganda ensi yaffe y'abampi yeetaaga obuyambi okuva gye muli temunyiga wadde twabeeko tuddeku twakoze yaffe sooka buli muntu nga buli mukulembeze ng'oli eyo ng'olinako ky'osobola otuwa nga ffe mu nsi y'abampi tusaba ku buyambi bannaayi ya President Museveni baani ng'oli mukulembeze ng'olina ky'osobola okuwa abampi tusaba mutuwe ku buyambi katiko nze mbadde nsaba abakulembeze bonna abatufuga tubasaba obuyambi President we Japan nga msikime watero gam President we Japan President we Japan we Korea we South Sudan South wa yonna naye twagala soka tandikira wano naye nino omukulu nze gwenjagala ye anze kimanyi wali saba ayogera ly'omuntu omukulu Kyagulanyi ya Robert Sentamu Kyagulanyi President we balonda abantu yabibwa omuntu w'abantu ngamba mukulu taata nze wendi dokita katiko n'abantu babuuza dokita ojjanja baki babuuza naye bajja kumanya ojjanja bago wali okuba empiso yadduka empiso yamuyitirirako katiko we yali akuba empiso yadduka empiso yamuyitirirako obunene n'agamba saizi y'empiso esusse emisinde azilongaze ekintu nga kigenze wala nga tukitutte wala kijja kukola ki kijja tambula naye nga ku buwagizi n'amaanyi anti bagamba amaanyi gabagaki amaanyi gabaga abantu ositegeera ekintu ekyo olisaidi gyogwako ngitegedde amaanyi gabaga abantu kati mmwe gye muli n'omukulu Sentamu Kyagulanyi ndowooza kyo mukiwulidde so nga tweyongerayo mu maaso ebitabo tugezako kuyiga tulaba akazanyo katambula mpola mpola mwerabawa ebbanga tugeze lya myezi nga 8 okutuuka omwaka okuggwako egunaggwerako mu project eyo ne mu bintu ebirala mu bbanga ery'emyezi nga 8 mu maaso kutuuka omwaka guno okubanga guweddeko tujja kubaawo tulina kye tulinawo tukozewo ebintu ebira twongeddeko project endala nga project egaziye nga bwe biraba bitambudde bulungi nga tulinawo dde kyetunaaba nga twekoleddeko tugambe nga tufunye otugula netuzimbawo tutandikira kukolera awo nga wagazi eringa skilling center nga n'abampi abalala bajja ne bayiga kati bane tusiigire ekifaananyi omwaka gunaggwerako mwiraba wangamu mu nsi y'abampi nze kyemmanyi n'omwaka guyinza obutaggwawo speed ekitegeeza gye mutambulirako as long as kuba kisooka abantu bo tumazeemu nnyo maanya kuba tulina abamu kuba was it last yesterday
tulina waliwo yatuwaayo gundi box y'empapula n'atuwaayo n'ebikozesebwako awo kuba abantu batuwa support batuzaamuko ku maanyi naye naawe ali eyo bw'atujerega atuvuluga bambi batera okuma erinnya lyo bagamba eriiso baga eriiso lyakati oliringa ngaati oteralaba kigambo kye bagamba simanye Jesus simanye bagamba eriiso lyo liringa Jesus naye nga kyemmanyi ndishuwa kuba abantu gye bali we have people abatubelievingiramu ate nga batusupportinga kyemmanyi n'emyezi 8 giyinza obutawera nga tulina we tutuuse nga tetusobola okulagako ki kyetukozeewo kuba funa abamu baatulaba wano nga kati oli agenze kati ogudde naye nga olaba ne balowooza nno gwe bagamba agudde ate amaanyi yagajja eno kale ate okitegeera ate amaanyi kennyini ali mu gajja eno kuba nze I have a belief nina okukkiriza I can ate neera nkigamba buli omu yenna nga oli short oba oli mumpi oba oli mulema oba oliko obulemu just mutima gwebeera n'ekintu kimu tosobola you can kyenyinza obbagamba kuba tosobola okukola self esteem so gezaako okwekkiririzaamu okwo nti kino nsobola okukikola siiko bulemu nsobola okukikola ate nsobola obbeera kasita oba nga togize kululunkana nga tolinamu kululunkana nakyo ekyo kintu kikulu tobeera na kululunkana kintu wevuga empola tewevuga speed gamba nti naye bemba nfunye omuntu ankwatirako kamere naye tutambule maaso naye te wanka nodde eri ekyo nakyo kibi just gamba nti nfunye omuntu bwati asobola okubaako jangusiza nampa ekkubo so obugumiikiriza kikulu nakyo oyinza obona teotuuka ku lyengedde ate n'okola ki n'okola ensobi so nakyo kintu kikulu naye nga nze kyemmanyi n'emyezi 8 giyinza obutawera tugenda kukikola so abatukwasaganyirizaako tulina omukyala ali mu bitundu by'ewandegeyo emabega w'ekizimbe ekya Hamu waliwo awo nnyumba ze twagendamu tuba tetuzirabangako ffenna kuziraba mukyala omu yatuwayo box y'empapula ne tugireeta wano infact ye muntu asoose tusupportinga tulina n'omukyala omulala ayina gye yali naye ayina kasapooti ke yatuwaddeyo so tugenda tutambuza ekintu kino nze ekigendererwa kyange nga nze Sonko nze siri mumpi ndi muwanvu nnyo nkoma eri waggulu bammanyi naye ekigendererwa kyange njagala kulaba baganda bange bano nga balina okwekkiririzaamu ebintu bya mpola true nze ninga waliwo abakulembera nga bonagamba nti management ne nange na management gyenwamu gye bayita good talent management gyenkulembera ne tulimu abantu bangi so okutambula nga tulina obugumiikiriza somehow true nkizikiza bujja tutuusa ku lyengedde nze ngenda kukola buli kisoboka abampi mubamanyi nti mu Uganda mwemuli ekyo kimu ekyokubiri nga nze Sonko ngenda kukola buli kisoboka buli mumpi waali ekkiririzeemu okitegeera kati kwali obaddeko kaawe emabegako before ng'okyalina mukyalo okujja ku kitimba noba nga weevuma obumpi mbulamu bwange tekibanga kale azin pozi ng'ovudde nga wano wenalwalirako awo wenatuukira nti naye azin nga bw'ogamba nti oli mu nnomo ng'obulamu bwe obufiiringa tovumwangako bantu tobeerangako mu banvu n'ogamba ye nga nze enkoma eno bantu bankuba engolo nalaba wini wa mami yakusima engolo bw'ati biba ezo gundi zibaawo naye ng'omuntu gwe onukyeteekamu nogamba nze nina obulamu kasita nina obulamu kasita wendi waliwo ataliiwo waliwo ali ku kitanda naye nga muwanvu nyotegera nga ali eri ku kitanda waliwo n'atasobola nga tebasobola mufulumya nnyumba kituufu okitegeera ekintu bata n'akasana omukoonako bata n'omusana omukoonako ng'abeera omwo mu nnyumba nga n'abantu tebamumanyi nga n'okubuuza ne ku bantu ng'abuuza ku bantu ab'ewaka 2 3 n'akomaawo bayogera nabo kadole mu life yonna ebaddewo before ffe kutumanya kubeera we gy'obadde tobeera nkawo n'ogamba neze nga ndi mumpi abantu nga banvuma abantu nga bampita kino bakola kiri ogitwaliko twali tugeze shootinga ne bakatiko twatero nkatiko bamwanise dda waggulu we bati oli amukotte ng'omwana musajja akaayana nteeka wansi oli amusitudde bwati ng'omwana ebyo tebikutuuka nkoko kujja jandi so unlike n'otuuka ne weevuma n'ogamba lwaki nze ndi mumpi kyantuukakokko
kyantukako nga nkyasoma nga baana babeera banvuma banjirega oluusi nga bambuzaako n'emirembe nga sifuluma na mu kiraasi nga n'oluusi mbasagala nagenda ku ssomero lwansonga abaana banjeeya nnyo mumpi bampita kimpi juni ebyo bwe bityo nga byebisinga nentuka neneevuma obumpi neŋŋamba mukama lwaki wantonda bwoti. Kati essaawa yakakati tuli ffenna kati kwalinga omulaba ng'omwegomba nga tubeera gye twabeera tukusanga eyo gy'obadde mu karaoke and so on paka finally Katonda bwe yakira natandika obbeera ffenna because olina we wali olinga nsobola okusigula okuleeta nenayita mu protocol entuufu baitha abantu abatulaba abantu bano mbalaba ono tuli naye waliwo we yava yalinga atwegomba naye nga talina mukama we yali amutwala paka twatuka ku nzikiriziganya kama we naŋŋamba mpa kino ogende naye nenkikola najja nasobola obbeera mu bulamu nga butambula. Kati bukyanga ojja nakino ekiriwo obumpi obwevuma okyabwevuma what wano etubeera olwo n'abalala nga abawanvu naye nga ate osanga abamu ng'obasinga amannya si wekiri kati bantu bagenzi bagenda bakutegeera mpola mpola tunyumirize ku life eno kati nga ozze oli naffe otandise ekitimba. Okutandika kuva we navaayo eyo mwe mwanzijayo nensanga Dokita Katiko nga ffenna twenkana ne Katiko omusinga obuwanvu musinga nasinga olyo akusinga myaka ne musa kusinga ebirevu akusinga akabiri kawanvu naye musingako katono kali ku buwanvu era muwa respect nga ye era agamba gusajja gwinawo ogunkuma guwanvu agamba abantu eyo muwanvu bamusa wange muwanvu abayina okunzikiririzaamu ate nange nenekkiririzaamu kati okuva olwo we navaayo eyo nensanga Dokita Katiko akoze erinnya abantu bamutegedde nange nentandika okuba nga erinnya ndifuna mpola mpola akati sikyalina kyenneevuma kati ndi fine era newesanga abantu bambongako ne banga Kadole bodyguard bawunsa egaali yakatiko kimpe essanyu kimpe essanyu nevu biri ebikadde nembyerabira kati sikyabiwa time so tocha regretting kuba mumpi olandi katandu bakutegeera bakuwokyayo lusi mubeera ku live yesebo mpulira nga babokyayo eyo ngamba basajja no babadde kiti tebangizeeyo kati so kikuwa essanyu n'ogamba kimpe essanyu muntu okuva eri n'agamba Kadole ogamba otya sinata bugamba otya gamba kati kugulideyo breakfast genda okulaba nga akunyizeeyo nga kamobile money kasomye abakyala nafuna sebo n'ennyamuga ofunyemu nnyamuga abakyala pitirivu zina zo ziwera ezo mbeera nziwulira ate oziwulira gwe tolina ate ekyewuunyisa kati ekyewuunyisa oba kambuza ekibuuzo abantu bemudiringa n'abaabo abawala ababaagala benkananga mwe nga kati koyalinenga ne Rashida ate mubaagala abampi tetukyabaagala mubuyisa ddala buyiringu kati twagala abakazi nga bawanvu mukazi gona atambula naye ne baga gali yakatiko neina mweri mukazi anakuwesa ekitiibwa nebwe mutwala geza ngamba kaddi gunagenda naye awo ne bagamba Kadole alina omuntu gwe akuweesa ekitiibwa ye gyali naye obeera omuweesa ekitiibwa gye mutambula bagamba yo omukazi oguwanvu guli kavubuka akampi ekitiibwa naye bakimuwa eyo nti ki alina essereebu oba gwengaga oba owulira otya nga otambuddeko n'essereebu ye muntu gwoyagala ye muntu akuwa essanyu era abantu baba bakukkiriza mbwa yewangulira serebu yamwewangulira so kyogamba omuwala gwoba naye aba azimbamu agamba alina Kadole atambula alikola ebbango ng'azimba ngamba alina esserebu bawunsa egaali ya Dokita kati okusaidiyo luli kyali kyo choosingyo like obeere mulaavu n'omuntu nga mwenkana boddamu okuddamu okugwa ebyalaavu yekankuza obirowoozaako ebyalaavu okuddamu biddamu byalaavu oba bakumenya naye kati wagala menya bumenya sofa sinabanye nkyali ku vision yakukola naye nga bwobimanyi ng'omuntu oba olinamu feeling naye nali njagadde
nga bwogamba nti oyagadde omuntu nti azina tusobole okwesana tukole ekintu bagambe nti abantu munaye nga bwe mbalaba nti balina kye beekoleddewo naye nga fona mwagala nnyo nga ye mwali mwenna muleko kye mukola kitambule kitegeera naye kati njagala ziri za American Height bali bagambe akasajja kayisizaawo na wano omuntu okalaba mukanyooma kayisizaawo osegera love yo njina ogiina azilongazo mpuli abagamba ati ekulabika ne ku maaso azilongazo omuntu onkutte otya ontegedde otya otegedde kikyembala kikyenjagala nga si byakwaga andi mulimu abamu nga fokasi yaabwe yaki yakugira nti kukwasaamu nti abakazi abamu nga baagala olyemu baliye okutwalizewo ebyaddala obafuna akuba olumu saagala bwagazi kola ki olumu ogana buganyi nganya buganyi wesudiya ngana buganyi ebyaddala naye nga ebikazi bye bijja bajira ddala sijja wakana kusimu yange batera oyitako nga balowooza boogera naawe batera oyitako nga bagamba katiko waliwo yasindikanga ebifaananyi gumu ebiri yasindika nga asindika akoze zino ng'ali bwerere asindika bifaananyi biragira ddala kindi ngamba onaabadde eki bajira ddala ate bakyajja ate nera bwe mubanga gye muli naye jangu nga ogira ku mission nti erazaalira katiko nga ngenda tubeere ne katiko nga tukola ebituzimba si byagundi jigi kamfungula watagwana nga kikomaawo so oyagala nawe omukyala nga akuweesa ekitiibwa kati abampi tokyabaddira oli singa kyana kivayo nga kimpi kyenyinza okugamba abampi baganda bange kati bwokitwala siya kyogamba ekyana kivayo nga kimpi nga kiri sex ejuyise waliwo kyebandagako okulumba kitagenganga nga nsonko kati ojamu mu kimiro ne bakyali kyansi ki baba kyali kyaddala nga kirina ennyamuka kirina ebbina kirina ettutu nga wallayi nga okitunu gyogamba kyekyo nekyali kimpi oba kyali kizungu kati singa ovuddamu n'ofuna omwana oba muzungu bano Uganda nga mumpi like baakutaama kati tolina omanya bafuuka baganda bange baakutama baganda bange ngamba nti mu byalaavu byalaavu baakutama toliddira mu buyita buyiringu katoliddira kayiringu oyagala bawanvu naye oyagala muwanvu nga kuweesa ekitiibwa kati awo weesa ekitiibwa omuwanvu era nekazire mu kikubuuze naye bw'atambula nawe naye abeera afuna ekitiibwa kuba ali naawe nnyonnyola bulungi anti kyekyo kyenkugambye njagala omuntu bw'aba akwagadde naye kennyini kubanga bino bye muba mukola bye mubeerako byo byennyini gamba nti mukalabako akasajja ne mukazi oyo sebo balina olaba eri moolo olaba kiri ekizimbe kyabwe ebyo mbitegedde naye kyeŋŋamba omuntu omuwanvu otambula naye gw'ogambye akuweesa ekitiibwa naye abeera afuna ekitiibwa gy'oli nga bagamba omukazi ono atambudde n'omusajja omumpi ew'ekitiibwa kitya akifunira ddala kitya ate basobola n'ojerega abawanvu nti mwolaba mmwe mulega bulezi buwanvu naye akasajja kaako olaba alina omukyala wuuyo ayimiridde ateredde talina buzibu nga n'omukyala bagamba omukyala alina omukazi omusajja omulungi alina omusajja omumpi alina kyebeekoledde nga bo nga bagamba tebalinga mmwe abali awo muli awo mukanula bukanuzi mwagala kugira bugizi kuyitawo bwisi naye omusajja agumira omukyala alina omuntu we Okay, so ndine bakatiko babaita bakatiko family ensi y'abampi. So ensi y'abampi eno yetambula like walwe yangamba katwacho baita ensi y'abampi kibaluma utubaita ensi y'abampi. Kwanda twakitandika ffenna wano nga ne mu kyenyumirizaamu. Ndi kati mwenyumiriza mbumpi bwo mu bufunamu right now. Techina kyekitujjako. Kuba era fine tuli bampi. Era kati kinyumira n'okubanga omuntu agamba kasajja akakampi nno kalina ekintu kyekaba kyekeekoledde era tekirina kyekinzijjako so kiryoke katiko kati ensi y'abampi etambula netume mbuno ensi y'abawanvu nga toli muwanvu siri muwanvu kiba kigatta ndi mumpi
ndi shoti katonda bw'ati bwe yasalawo tirina kubeera bwe nti sobola kyejjako ate sisobolera ddala ne bw'ogamba nti ngende mu mashini simanya zikugolole tosobola oba kanfune empeka eziwanvuya simanfuna empeka eziwanvuya tosobola ndi muntu naye kyetujja okukola tujja funayo kola omwaka sente wano tusalina kuzina enkoko ze tuyina wano tuyinvaitingeko ku bampi abalala nga 10 tukikoleyo tufunayo abampi abalala nga 10 bajja ono batukyalireko waliwo negundi namukwano gwange ya Mariam alina gundi ekibiina kiri mulimu Smile King Shoti bani baliriyani waliwo n'abalala abawala abakolera eyo mu tawuni naye neera association bagiyita Delitos naye weeri naye nabo nali connectinze nabo naye nabo still bagenda kujja bakiyita kukunga ggwanga gwanga eryabampi tugenda kukunga ng'ovudde mu bino simanya bubi ye Maria mukone kajje kuwana tukyalireko okwo nabinyagala okwogera muko naye ilo mukoneko omugambe songa yagala kwogera muko na wajje wano tukugitudiscussing ku about that issue kwa Maria mumanya naye n'ebintu ebinjawulo byakola nga tukunze gwanga nga siti kabiina nga tukunze gwanga tufuna awantu nti wali kibiina kyabwe kigattira awo babeerawo awo n'ensi yaabwe eri awo babeerawo nga beetala bafuluma ekikomera n'agenda wali n'agula kasoda n'akomawo n'ayingira gate gamba obuntu bubeeraawo kubanza ekimanyi neraba tekibulamu agamba obuntu bubeeraawo buyitirivu era kuno mwakajjako nga mukaga ne bagamba Sonko alina abampi eyo kasalira tukebwegerere nti ntwale wali abampi bamulese dda paka wa nera nze bapita chairman wabampi eri ku boda yeri ku Gwatiro Road bagamba chairman wabampi chairman aleka ninzija na waliwo ekijja maasawo esidikire kale nze Sonko Muhammad tuba tuwayamuuko wano mu nsi y'abampi n'abampi katiko ne gaali ye bouncer we bodyguard we Mr. Kadwe tugenda batukoma mu program za fendala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka ogenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 9 7 oba noti 7 8 29 52 155.